Buli lunaku lwasa tumucha lwasa mumuchaza kunzonga ki. Nae chocho nange simayi lwasa. Ah lwasa ali mu entertainment moyimbi. Celebrity. So socialite. Ah ah lwasa bamulete ku program za chi. Bamulete ku kabolo. Eza gorodi. Lwasa te bamuchaza. Atwaye tunyonyole mwacha wagana mwana oyanzi bayakola ti yakola ti lwachi te munonya nabatanze na ina ayogere saidi. Yuru amune tuma yandi mukola entertainment yo mutufu mbate mulwana muntu. Ebyo bulamu ebyo mukwano sobolo kuagala omuntu no muto bulamu ne busigalanga butambula. Ngabgo bo wayagala omusajjo oli obo mona injeria onyetagende bulungi. Era ne bitagenda bulungi. No muta no kabira omusajjo ndo mukazi omulungi notandika okukabira omusajja oli alinga ogali alinga ebizibu byenseno okitegeera so nga naawe wamuto obulamu bwo ne busigala nga butambula n'ekyomulala bwe kiri abaana bana bataagala kukola batuswazizza oli kusema ku mubaka mukozi wa minisipeni teriyo mukozi wa landi zaiza kuwutulwa Aladia ne bakubanga bakube kitete kyo musiko na yameza akamonde wano muwala yamukubye wane ngumi watalaga zena naga funye konda aga omwana yamunye na mutula ko dalo ka beza mura Kali, uliku mkutu kwa Uganda BYOGERE inajyo sinzi lukubate ngo tuwe banyeba lide dala nkuwe za subscribing, sharing, commenting asa akona kuminsa mkutu kwa Uganda BYOGERE tuga matuina ya mugulimbele yukona desigati ya kunsa kubo mbalira nsonga asa akona kuwa emboze saliza abulijo nze kakalaamu the answer ata aliku kamera tulisaidize mtu ndwene kwa ofisi ya kawini Kayanja kuyambako lukute kila tekila company nizo kubate nge kutasa ako gena mawanga gabara bo kuchapa nota funa buzibu mungeri ya mwe ndala nyoso kwa tengo tukakeka inatete nyoso kwa tengo mkubila kukubitala iname liwa nsiwa spini ya wisigade vidya kwa tabitamu ya dala vunji nyongero kwa tengo kujukiza kwa nafa babibu gani kanachete producti vibuzo no kwebuza kucha agena muma aso kubuli ingwa doba kubuli nsonga inajagalo kwa tengo webuza oba kubuza Dr. Senjobe of course mu wiki tufuna muna yolo na kulumuna aso kwa tengo atangaza kunsonga ze yogulamu nadala mubavubuka nadala mubalusazi pressure sukari kosa ku masturbation libido gende kende byonna najanga ageza ko kwatenga bikuta sampola mpola so osolo kuweleza namba ye kibuzo kyagala okwebuza ko sina kino kuweleza ku namba yange yenyini ejola bawe liko for advertisement nenge solo kwatenga kibuzo cyo kiwanike bali naba musinkanye asolo kwatenga kikundamu either on air oba ku through WhatsApp na kudira mawo mungeri ya mobe ndala mpola mpola nenga sangi wa Access Building Braga Road usolo kwatenga ogene Dr. Senjo baba kulindide mungeri ya mu oba endala okujukiza ako ko ku club 7 on extreme sika kifo ki nkikuzigirira lwansonga nti solo kwatenga otekirawo party oba otekirawo party oba solo kutekirawo birthday parties oba okolerawo meetings embaga obeze mikolo jonna bukolera wongo nina sho byagala otegekera wongo ekivulo kusoloza maka senteko sina kindi oyagala ku digidamu okona ku muza birobozo club 7 on extreme sika we kifachinzo kwate na kuzigirira security space buli kimu kirikiria so kwate ngo genda yo sheka amerika ku malomba duwa nyongero kujukiza bujukiza anti aine bizuwe bikutawanya ngo nsonga za kwebuza za kwate nga zigule emikisa so kwate ngo mukubira ko no mwebuza ko kyaba tasobole asolo kugamba anti si kisobole na kugamba ekintu ekirala kyenzo kwate nga okola okusolo kwate ngo tasibwa mpola mpola na beri wasiwa screen ya sheka amerika komo asolo kwate ngo mukubira ko mpola mpola South Africa get ready na kuzomwezi ngabire musambu mwezi ogumunana Libya Jasmine ya jao, murandi baga, randi bisatu, randi bitani, randi ya kumitanu. Neka uvini kanja atuga ya bagi ya na kujao. So, SN Powers, Cash Madam, sakone DJ Classroom. Ah, bebate setese chintu mpola mpola, kupa ni mixi ya chifu. Calvin, kwa niliza kwenye wiki eno. Laba dendi yao, lunakuluwe chidole vampile zaka clip wa kasi nzo kumusesenyo. Saja angetamale binundi junior. I think yomu kubasajja abavudene bakiriza. Nti omusajja omukazi osolo bela naye mu makana akutula. Nakubemba. Nakukuba. Naye gwe nga wali omusajja no weti irira no gana navayo nti eri ensenji gambe nti bankubiye kasirike. Wakati nilabe kakiripo kano nga kajje
Ensonga zonna ez'abasajja abawutulwa ne basirikale agamba ensi enanda beetya. Bakazi bulijjo be tulaba addukira mu mawulire. Naye omusajja okumulaba ng'ali mu mawulire bamukubye bulu bulaaka. Bankubye byo bizigire bino. Bannange, bannange muyigiriza abavubuka okukola. Pulobulemu eri wano eri eki? Kuyigiriza ngalo zo kukola kyekyokka. Tewali nsonga yonna lwaki omukazi omukulu yandibadde awasomuka omuto omwana omuto ngaoyeuniyawanna leero okitegeera tewaliwo nsonga yonna yandibadde kutuusa ku leve eyo singa wayigiriza emikono gy'okukola ki okukola naye omwana n'aba musabiriza yatugamba akola mulandise Teri mukoza ayiza kuwutulwa nkola eyo n'ojja ne mumawulire otandika okulajanira omwo nti yayo yayo mukazi yakubye ffe bibiina ebirwanirira eddembe ly'abantu tugenda kukunnuukirira tugenda kuyingira mu nsonga zo toyinza kuwutula musajja bwotyo mugenda omukyala muyina omuinterrogati agenda asibibwe Nebana abana bana batagala kola batuswaziza nyo. Ah, olikusema kubabaka wabwe wabwe mukozi wa ministry. Ah, teri mukozi wa land zaiza kuutulwa. Aladia, nebakubanga bakube kitu kyo musiko. Ya meza akamonde wano. Muwala yamukubye wane ngumi watalaga. Naga funye konda. Aga omwana yamutula ko dalyo kakubeza mu. Sawa kati bwe bale bayele nokuno ogenda kugamba ati ye isani list kulune evude ne yogene funa amazina nedda tewaliwo mazima gonna naye bavubuka bano tebepikira bepikira nyo mwetega nyo namulaba mwana oyo ngayeteze kudonize naye abige yale mwetonize na gojeri omwana wamulaba oyagenda okulaba kubaseza alabi ne banda zalabi ngedi yali ayamba naye kugambye mwana ati yeyo problem ya bavubuka bano butamanya myaka gyabwe obera n'omukazi nga tosobola kumukontrolinga tolina kyosobola kumugamba byonna otambulira kontrolize nterayo tawulo nterayo amazzi njoleza ku mpale ezo byebi bye bakola bavubuka abato bali mu bufumba bavubuka abato bakazi babakwata ne baba wasa naye ngaakeera kumulinnya migere akeera kumufuntula ku nkuba gye bamukubyemu oyinza okunkakasa oyo mwana gulega si yabadde abooza ate nkubuulira juniya oli ku ttivi omukazi ayinza n'okukulumba olw'okumuteeka ku mawulire era n'akwongera Aiza kwa naye nayo date endala naye mvuka tusale tutulire ensonga z'omukyala akiya mukubye omukyala amulumiriza bwenzi na tamiri anti katika nkubulire kino ekikulu aba abano balaba bagenda ne bafuna ba mama baabwe mu byonna nga tasobola kutuula nawo kuleko kuyisa muna yakakubye olwali vansi okukunyisaamu nefuna omuwala gw'osobola okukontrolinga ebyomwezi bibeerawo oba byakukutte bitya ebyo bye mwetege ennyo naye omuwala bw'aba nti ddala ddala gw'amutegeerera mu buli kimu ajja kuwuliriza era obufumbo bukole ki busigale nga butambula ate ekyokubiri oyo omukazi kye yakoze kituufu era kye kiri myaka gye kukugalamiza kugunjula kye tumunenyaamu kiikimu nti tewakubye ku nnyama ya gavumenti mwana mukwate mugalamiza omukone abiza kubuulira beetega nnyo tebeepimira byekyonaamira nemwe mwagaana okuyigiriza emikono gyammwe okukola yeeyo pulobulemu yeeyo butaagala kukola yagwe kubeera awo nti mujja kusabiriza buli omu mujja kusabiriza buli kimu naye ddala ddala singa olina kapasite ebeezaawo omuntu lwaki ogenda ku bakazi abakulu mbwe abakazi abalina abaana abali singo tebaliyo Kukuba baagala bamugulire buli kimu bamugulire mmotoka bamugulire ki mwetega nnyo bakyaba bandula bajja bakubba emitwe egyo bagitereeze mu layini oyo mukyala muzira yatuyigiririza abavubuka abo nti balina okukonsentratinga mu bulamu ate babeere ab'omugaso waliwo muzira asinga oyo mukyala ffe ng'ebitongole ebirwanirira eddembe ly'okutulugunya abantu oyo tugenda kumwebaza yakubisiza omwana waffe kufulu ati kati kankubuulire kino kankubuulire kino lwaki tumwebaza okuteeka abavubuka bano mu layini entuufu nti waliwo abaana ab'omulembe gwammwe mugenda ne mweripira ku ebyo bikazi ebikadde ne mubijjako n'endwadde namuwulidde sebakavubuka ga kati nzirayo mu bawalami myaka gyange omaze okusokoola byokokoddeny'ebisiraani byonna ogenda biza mu mugigi gwaffe osigeera
Singa buli mukazi mukadde kadde atukolera bwatu nakwata obuvubuka obwo mumuwasa n'okawutulemba twagala obuvubuka bonange bujja bulaja kubawulire nabwe kakoze otikule entalo alenda nikatika ngubulire ngubulire nze nkubulira problemu nze sigwe mulundi ogusoso okuvaayo kugamba abavubuka abato bano okukola singa buli mukazi mukadde kadde atuyamba nakwatira akavubuka mu nyumba nakakonemba wande tunyambi otuyambanga no recordinga no kulikodinga sa kutumye mazi warude kwate ngumi kwate mungere otitegera abavubuka bano bandi baddemu amagezi agewe ekitiibwa no kurespectinga bazadde baabwe n'emyaka gyabwe usigiri nene tukenda kulawa wafumuka batoma likuwa mama babu kati mama musu uvila kolaji muli kuwa jajaba mwetezi nalaka kafuka ketega kukudoni zera wano doni zero manyaba sanja wege yaka ya gala wano naba kuzala nga wete gatega mwoto ne wete gatega ujo yatu yamyo kako one mboku sinu wabayu nabula laba satu ne baba kone mboku Uganda vema ze Guru nadi na eba mfulumiza mnyumba. Mukazi era ya mfulumiza la mzingira kibibye. Ni, bagala kukola ye problem. Bagala kera kuata mchizigo ebu aba kuata ko mchizigo. Ha ha ha. Agende ko mugimu. Aba kwala mchizigo. Ati nkubuli de kati ababana mukazi age akero kulekereza akameza. Bada ino kukugunjura. Ostege. Atekweli nda nebyo kumuteka mauli enti yakusabudde agenda kukwongera nakusabudde ko nkusasiro swaza linyali yake enako eri mumutagala kukola era bavubuka anze bobo yagala Uganda kunyumire yigirize ngalozo kukola Mili mjabula, mili mwejiri, toi nza kunga mokola molandi zimeko, ngoliku mkazi wa mkuru, abana bafaba, toba wana. I think it was, abakazi ngawe wabafunya abasajia, nga umusajia wana afuno mchana na mga nchi, please, chokola, inabi malabi yonna. I think ina abakazi na uwe wafuna abantu, biba biye gambira. Laba yebi sede bisinga, babakazi batu wete gako, na yoi ina ukumanye miaka jo, na umanye ante chitufu chenjini. Sijja kugoinga between this. Ne bwemba nkomeddwa ntya sijja kusukka kino. Kale bwoba okemeddwa ne manya nti omukazi gwe nnene waka bagwe nawasa yuno omukazi emyaka gyange. Kale bwemba nsobyemu nga bwomanya nti abasajja kiku kiruma n'omugenyi. Ndikale ne bwemba nomyeke bali. At least n'ebikomyewa. Bali. Usitegere. So ne tutambulira mu mbeera efaanana bwetyo. Na yate ina problem, juni yono na mula bangiraji ya kukomekeleza bwato. Spidi ya tuwala abantu wano. Yali nene nyo. Na mula bane msidi chivichi, atandi sokuwe mula abantu ne manyanti yono. Baja kukomba. Atina manyanti ne msidi chine ya mungalami zako. Ya msidi chine. Ya mungalami zako. Waze kumulila. Omwano nenete gaje yete gamu. Na chima nyanti yelewa jia kumunga la mizako. Wabewa mkone mboko. Calvin. Diana Nabantanzi akola ku BBS. Zahara Toto akola ku Sanyuka NBS. Olutalo lwabwe lwa sikuse. Diana Nabantanzi ngalumiriza Zahara Toto. Okubeera nga ali emabega w'okutatanya erinnya lye. Nga amulangira okuba obukadde olw'okwagala omulenzi oli gwe bayita Mr. Lee owa B2C. Simanyi oba beeyagala oba tebeeyagala naye agali munda galaga nti it is confirmed beeyagala. Ani naani? Mr. Lee ne Diana Nabantanzi. Kaakati. Nabantanzi ayagala apology okuva ku TV namba. Kubanga yagamba TV namba yekola ki? Ye mulwanisa. Ate ng'erwanisa omuntu omu. Mukaseera kano ensi etunuulidde Nabantanzi reply engeji yavuddeyo nga mweto waze bwati nga alaganga atalina yadde olutalo kuti kubali eri kati ife abali wana abali ebbali tutunuulira bwetu yetugamba amawulire gagenda sigalawa kubanga entalo zisigalazi problemu eri emu mu kino kyonna abantu bano abamawulire babuliddwa content omutuufu ekitegeera Nabantanzi bw'agamba nti TV emukubidde omwaka n'ekwata omulala Nesigale kolachi?
etambula ekigala etambula lwa problem eri eji kubanga naba bamawulire bola basibe batukiridde nnyo oyo Zahara Toto ekimukubya Nabantanzi kiye wano yalina omusajja munene alinga ekizibu bizibu byenseno naye waliwo amuliko akumubera ko mukasera kano ono Zahara Toto yennyini nnyini kubanza era bulijjo mulaba wanunga afukidde ekizibu Nabantanzi bakyazizza lwasa kati omusajja lwati omukazi omukazi atabagamba nga konti yeyagala n'omuntu mumunoonyaki lwasa ina programs nnyingi n'ebyobugagga bingi lwaki temwogera ku ebyo okitegeera Nabantanzi bwavaayo n'agamba nti mumulwana mutuufu lwaki temumuvaako Zahara Toto kamubuuze ye wano bwe yakabirira omusajja neyiti odesimu bya omusajja oli kamala yonna gwe yaboola ani yakugambako n'emmotoka gye baakuwanga byetezeemu byetege okyayinza okugitulaga oyinza okuŋŋamba nti eyo Mark X gye baalaga nti bagiwadde Zahara Toto akyagirina so pulogulemu eya midiya ya wano nti tebalina kontenti mutuufu kwe batambuliza nsonga zaabwe tali developmento nebita ina bigirizi mwagala mu biramireko olw'okuba mwina omunene gwe mwogerako future y'omwana mugitta ebyobulamu eby'omukwano osobola okwagala omuntu n'omuto obulamu ne busigala nga butambula ngaggo bwe wayagala omusajja oli oba omunaijeria ogyetagende bulungi era nebitagenda bulungi n'omuta n'okaabira omusajja omukazi omulungi n'otandika okukaabira omusajja oli alinga ogali alinga ebizibu byenseeno okitegeera so nga naawe wamuto obulamu bwo ne busigala nga butambula n'ekyomulala bwe kiri okitegeera bannamawulire bano balemererwa okuleeta ebintu ebikulaakulanya society bo ne batandika okubeera mu bintu ebitonotono ebisesa abantu naye ng'ate byonoona future z'abantu kuba muli baana bawala ati buli omali bannange kaluvi naffe tetwagala kubeera nga tulina kye twalondawo mu mawulire mulimu abapolitics mulimu aba general news mulimu aba sports mulimu aba entertainment buli omu kati kyaliko omali mu katiganikesa kagamyala andi katika nkubulire kino Zahara Toto bw'aba agamba nti Nabantanzi bwe yavudde nti bamulwana kituufu buli lunaku lwasa tumukyalwasa mumukyaza ku nsonga ki Nae chocho nange simayi lwasa. Lwasa ali mu entertainment muyimbi. Celebrity. Socialite. Lwasa bamulete ku program za chi. Bamulete ku kabolo. Eza gorodi. Lwasa tebamukyaza. Kati waye tunyonyole mwacha wagana mwana oyanzi bayakola ti yakola ti lwachi temunonya Nabantanzi na ina ayogere saidi. Yuru amuletuma yandi mukole entertainment omutuufu. Wembate mulwana muntu. Anti kati omayi waliwo mawulire kyo provoking aloga akakubewa ne jinja ndabekinaalo likuba oli ajja kuvaayo naye omukazi mutuufu mukubye jinja emyaka emeka mukubaki ibyo byali bya mukwano byaggwawo ngaggo bye byaggwawo n'omuntu omulala bulamu ne bugenda mu maaso otegerembere ebona omulundi wadde babadde bali mukulagirira gondi Mr. aleme kumutwala teddabayo Dabayo. Emi salinda banga ali mulave yaddala. Omuntu osobola okubeera mukwano. Ate tosobola mubi. Tosobola ku predictinga mukwano. Omwalo yakuzibwamu kyemwagalako kyokka. Siyo mukuba wala abetezeeteze wano. Yabefudde ekizibu. Tabadde nyona late mungi. Nengeri gyandolingamu ebimusoomooza. Nze kyokka kyemwagalako. Singa yali muntu mulala kusagaza Arwasa singa yavaamu dda omwasa. Ati nkubulira. Naye olabenya asolo kumayere kumachana akira nadda ku TV. Ngaga kuutudde nga abataze ga mubutudde. Omutia. Anti kye nkubulira. Nengeri gya handlinga mu problems endawoza fitting okubeera mu character ya bachala bafumbi. Okitegeera. Sabete ziba wano. So ndaba wo future mwalo oyo. Bobo olaba otya mwefe tulabira wala. Ate nze. Semali nako buzibu Nabantanzi ekisoka nyinza okuba simusisinkananga na kukwogerako naye kiryawo kati sola kumuja ajinga nti kino oba kino si kale Nabantanzi Florence nampijja abo bosi basisinkanangako bandi wala nnyo nange wentu wenasala wonti weri kati simanyi karakta zaabwe ziriki maizo we naina akajja mawulire binakola ku radio gye nali negombo okolako aina abantu banyi be nawuliranga ne ngasinga ntuka kuono bamaze naye kokwala likokubanga muntu mulamu naye abantu abo basisinkana no batulamu
utani kwa kulabe mizeja wanoga hati ununga kwa nalindo oza alivuati ya tila alivuati ya chibatu unda so yubika yukatika mpulile chama chima nzendi number one waka milioni mkuyemba na ye mwenyini ni wetu wesi sinkana agamba lwachi to jake wakane tunimiamu mbani tupele akoke wa na yeze mumutima kwa inagamba okusika zomu kwa nono gai kamubere wala mneme kumanya nyo yee kumanga tuso volo kwecha wa mkasera katone nyo ngotege debizibu debizibu yowembe ilazi yowembe ilazi chitufu kumanga teri yomu ntu watu ukiride fina tu inabye tuitamu nebye tutasobola kutu ukiriza mwetu debwe tu watu ondebwa munangu siku gamba anti msobi ne steri yomu ntu wali perfect na bobe mwegombo bera na ye uwe wiki ye muno kakana uge mkazo unasobola na uku yuwe mere nga wendi I know. Ashitegera. So mumbera zonna teri muntu ali perfect. Abantu abera bali nga mulunji. Abera bali nebo musemberera nola ba waina weakness. So abantu tukirize nti tebatu ukiride one tumanye waliwe be basobola okusukulumya nebi ebibale myemonse. Tutwaleke ebirunji obulamu busobola okutambula mbulamo. Ene miteye sobola okugwa wakati wa babiri. Esobola ne one singa amawulire gano. Gazanya nga bwe gayina okuzanya. Si tugenda kuba gondi olw'okuba gundi akwokyezaayo. Okitegeera bulungi. Tugenda kuba gondi olw'okuba gundi akwosezaayo ne tuseka. Okitegeera. Mulimu we tutunuulira nti problems fena tubadde nazo. Nange nalinako ebizibu by'omukwano ne gundi abadde nabyo. Ne tugamba okay, wadde ekyo twakyogerako nga kikyayokya ne topic closed. Tugende ku kirala. Kuba simanyi bw'otandika kunnenyeza byayita byange. Aweba macho mukazi wa musajja na mwagalako. Ositegede? Omukazi bwemba na mwagalako. Ate one wetuba na movinga ono ne mota. Nawo inabe wayagalako no ba movinga ono okola ki? So sagalo njajinge na past kubobula buli maso je nkola ki? Ndolaga. Yendaga. Kasi ate bwana adda ku basajja ngafe munata ndiko kuogera kuba ex bange TV ona avuna obundo obukubobula. No, onabere oli kulukalala. Bayitirivu ndi gundi gundi ne gundi obamala yodi. Atutegera. Empala neno njiraba nge cha continuinga. Paka nga maulile, guys chebaita, let something go. Echita ina makuru temuchi wanyochi. Makuru. Kari, mkeri jojo kede necho. Niweza nebi ya wade kubathide ya yu mkuru. Binge ya gize katundu za tujia biwa makuru. Ya wane, kati birthday yo jiraba. Si gamanti tayina makuru kubanga sebe situla president we weru adoku muleta ah zisinza agami tayina makuru bade namba buga toyiza kujiga taka statement yako eyo birthday ina makuru one si etia sako chinye zisinza choge ndati katika nkubuli le chini ngabwe nagamba one ndi birthday singa nafuna omukisa nensi singa na muwozi nja contributinga ku birthday ne kwa agreement yemu njagala kubera advisor we ochegende ngageze mu tebe ngale bwa anakati ne sawe no wali kumanza manyi cyano nya ne kitufu cyano ku ati yala yawa za kubulira za kubulira birthday saba deyo wabade nagana nawe tuline nsonga nyinyi nyeze tusumbwa monster ziyingira nga munga ngenda ku birthday. Na ya bakuru bangu bidaka simu. Ya wade speech ya mwe. Ya speech tekola. Speech yoka nga yote mala. Bagame mariachi ya bandama liliza okuperforminga na agenda mwe. Agenda yete ngene wapasa. Nebabu kuata. Nebabu kuata wano. Wano. Muozi. Muozi fetu wagara sente. Sebo. Wagara sente. Azirina, ndiye nkubulira. Ayaga mwagala kwate kuzeri ambalo ya maji. Nkubulira muozi twagala sente first son. Twaga jeno muozi kaide rugaba. Twagala sente bambyo kusaga. Kamilio ni munyivu. Ji. Kamilio ni munyivu. Ya dawa mugena mubera ko mumuvume mufukire ekizibu. Kamilio ni obunyivu bwe bwavadda. Ate bwata controlling a temper ye na kujukira byayita. Agenda kuweyo nonanga kamilio.
Kamilioni ya ino usungu, nti abantu tebaa mulonda kubwa meya. Buli lwaba labira ddala, naba abamuwagira labira ddala. Bebali, abati kinga maji g'abantu. Wale wabera kustake ya kena didididididi, alila kaikata didididi, wakabi, inga uli ya mbuni zibuli chisai chaya chingamba, wakabi, nenga ataba wakabi ya mbabani ya ungalabi ya nabani basulomu mazaka kama. Kati, mwongo wakamilioni, chida buli lunaku, buli wana babantu. Ya wangu lo wamea, tiafune mituwa longe bini. Aba pre ina ndeka kami ni afana wako mushitoni ndimo chitundu yase yali okusa sat kamilioni yeta gabasawo bakugu kumanga kati chabade chimuogeze byate kumukoro gwena alebu ari msajja munyi msajja munyi yaze ku birthday lwachi tayimba na agenda na South Africa baloza mbwa izo butali nyayo ndaba yo buli rwala ba abantu abanji chimujira muti mubwongo tibeba na banku byakalulu era asitopingira one chidaraga zakamiliona sasa najja kujoga siku jogeva ngataka kamiliona atebe bijindewa tukume music twa yagale tuchakale yala ida bala wami mugamba music buchi tukuba music ye problem ndi abayimbi mwagando kufuka abogezi Fotulaba yomu kuyimba. Choyo kende chikufu. Ayizo kubanga uli mbusungu katuse mbanku. Ani choyo. Natalaba lafu lafu ili uyo. Natalaba ili uyo te yaliko kuchi. Neyawe simo nama kande lukoka wa ntibafu ndi kampala. Kwaanga one. Yeka milioni ya galo kuogero kukaka saba nunti wakabi. Ne one. Ayela wakabi. Ya ochiri. Yes wakabi na yato na hivu zandi wakabi na yato na wachimaku wakaruru. Katichinda mbongo mwicho bandika milioni. Nzere chodwe chilabia ni ngaka milioni nyeta aga kuyamba. Chechitufu. Amazima genyini. Katikuwa hizo kumbuli na kamilioni. Bigambo vyo nabiyo yo gedo kubiasi nzende kuchi. Okutali muntu yaze kumubu za tisewa wano nyechi wanira wazotia. Zenaze wano kuruwa kubanga. Ndimu uruwa muhozi kaine rugaba. Ne Toyota. Uganda wa mozei yambe motoka. Tukuma muziki genda, butu nakubuza wano nyeyo chitu mbulile. Kati ya gaya, walua babamu ataki na kupejiye. Kati kati ya kankubuze, kati kupejiye babamu ataki nga, abiyaba debi njira wawo. Haino bagambako. Kati kati kukulia. Mutu wakua ataki nga kupejiye no gana ichi chichi. Duwachite ya badi la muku pejiye. Duwachite ya badi la muku pejiye. Ustegela, so echitufu chenyini. Abayimbi baagadde nnyo kubeera abogezi ye problem. Ate bwe mutegenderezo omuwagizi ajja kuveerya kuvuma ekintu akujje kumulamwa. Gwoli awo oyogera kyovala ndaba nnyo ebiseera ebisinga abeera ayogera ali mu bino. Bagaate kamwokya biki biki. Ogenda okulaba abantu baleeta mwendowooza zaabwe. Jangu kuba abantu omuziki tobawa nakadde kulowooza ku byabufuzi tambula okole ki? Ogende. Ogende oyo kamiliyoni edda yalinga talina na budde bwogera. Ajja n'akuba mama mia na zake ndongenda na zake mbefuli. Nga kamiliyoni yaisemu. Na yoru wale lumu ino vude bunji. Otuwala nakando kula uoza wa wagizibwe baku betrayi inga. Nobala mubu unjibu wawe naka luluke wafuna. Nogamba se sanja kujonga. Sanja kujonga wa sanja kujonga. Nga kambi nisewa ni kama sanja yatunja mtu wabutu. Problem kamiliyoni buwabuwa mtu ukinila. Mwa device inge. Ntisibu lichimucho na ndi achisogula. Ukuyimba alina ambemu. Ne walu na abafuna uwabu ogezi. Ujimenti haba imbi. Okuogera kuba jenyo kumulamu kubanga tebama nyide public interaction. Oli aleta mbye batagala. Simu libantuko nancho kidi. Naba baba dao kwe nari wa muozi. Wali waba vubu kanga ya zena chikuti ya kutuwa la meri. Tawagira angapona kwe nare ya badefiri yentule. Chitufu. Nguli ya zena chikuti ya kutuwa lila bantuwe wa wakwa mbele tebaina chevalia. I know. Masitekele. Alinzo muziki ya teguwa mbuli na mbya muozi. Iye muozi na mbya ufuzi wa jeme yugerele biyabu. Kwe imbo mende. Thank you. Tetiso la suka wa nionda kuruwa lero. Kula kutuwa nensi yangi Uganda takumi na piraba mkumi.